Mwabele kutugoberia mwini mutia, mwinamba la msiza wako mwule mwuri. Oliotia, winawa ya Kadenu Supporting a Lifestyle. Mwinamba tumideko, whoever and wherever you are. Whoever the chokura. Waluo, abawantu, abafudeo ni magama, tibawa gala shila gashumba. Ne bawe God's plan. Bafumbiru gano officially guno mwaka. Banondo bula ba, bamaze byahange bagenda miyaka esatu, nga beegaya ko mpola mpola. Bano baagala nnyo okumala ekiseera ono olwadduka ewa FIFA Mike ne Grenade nadda mikono gy'omukulu Ali Marcus. Ali Marcus ayinamu ku ssente ekyensi ekimanyi. Bano last year bali baga bagenda kukyalira abazadde ba Sheila Gashumba okuli maama we. Naye ebigambo ne bivaayo nga mwami Frank Gashumba takkiriziganyizza na muvubuka ono. Era yatugamba nti over his dead body Ali Marcus tajja kukyala maka ge. Omukulu ono. Na ye, ndoze, amana nachusamu kubirozo vye, abawagizi, mbwabawagizi, Sheila Gashumba, ndoze, neta hato sanga, yakiriza, umuaka guno, umuwaru no achare, abenga, ebintu abyo officializing. Frank Gashumba, tumanyo kubiru kubasajia, abifula abazadde, abadisiri ya senyo, ye guanga lino, ndi, binsonga njia zikomentinga ko, era tupatenga tumulanga, avumirida nyo, abawala abateefaako avumirira nnyo abavubuka abaavu era yagamba tayinza kumala gata muwala we kumuteeka mu mbeera eyo naye omu ku basajja abaamira ebigambo byabwe era abali stressed ennyo oluvannyuma okuba nga yasobodde okuwulira abaana ba banne naye owuwe n'amulema okugyamu omulamwa so ono ne bwato bwali naye nga katusubire abantu kye basabye ne taata ekirozo kinaakyukamu okusobola okuba nga Ali Marcus ne Sheila Gashumba bafumbirwaga n'omwaka guno nga bwe kirowoozebwa bwana bakyusiza mu kirowoozo kye akagambo kali keyogera ka over my dead body nikavaawo bajja kufumbirogana wana bakiganye tujja kulaba naye the power of love singa byonna kyemmanyi ne mbayibuli bagambo lirekangawo nnyoko ne kitaawo n'ogenda n'oyo gwola by'obukulu and it's very common and very common musimumbeera mwetuwangalira so nze waswa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinzira Kampala Uganda okubanga tubaweereza. Okay, katusubire muli bulungi. Kenzo yabadde Luwero kushoya ekintabule kya BTFM kibateekateeka mu mahagu gwako. Yatukubye emiziki. Bulijjo ayimba ku Rema n'amuyimba ko indirectly. This time around okuyimba kwakyuseemu kwabadde direct nga kwolekera Rema n'amakula. Yayimbye ng'ebirozo byonna biri ku Rema. Nga buli message yonna eri mu kayimba ka bibaawo directed to Rema nga mukakasanga. Boya mchayi dobwerere titumanyi lwachi Kenza achale mbide nnyo kuimba Rema Rema na afuka Rema ulichivu chagenda kona ye anyway titumanyi je binagwera kuzira musamvuzire mu chenda mukaga nkaga munana 5 mubiri nambe soko jikubeko yambi ko songa za internship tebitu kutambule barabara sana nenga ye Rema na makula agena maso nokubanga akuba muziki je ngane Kenzo bwalondola Rema kuburi jindu chakula. Rema na afuka Rema. Rema na afuka Rema. Nze wa Emmanuel, mwibale nyo okubanga mtukubira.